And gentlemen, onaddako ho kajja abalage ekiri mu ggwanga ennaku zino. Ladies and gentlemen, ono gwempita akola ku TV ya Uganda, esente zibwakabaka bwa Uganda, omwana Radio Simba, bamuyise Dr D Amale. Kiki ngozi n'obusungu? Ate kyekinsanyusa. Amwe wabali mu buyinza. Omanye bwe tuba mbuyinza. Mulina kuba- Gwe walowooza nti bw'olisindika mukazi we Roma nga tali mu nika aliba safe? Era mba ntulayise. Lwaki? Eri baliyo bafaather. N'abeera mu nkuba bafaaza. Oli musiru, temulimba bantu. Batya? Nti nagenze Kalamoja nesanga lodge zaayo nga emifaliso kuliko ebiveera. For what reason? Bo tebalinaamu. Abavaayo bangira ensakita obalaba. Tebalinaamu bagundi. Naye muganda wange, omwana Muhangi yatwala embalala. Hey! Fe abagezi life jacket twazambalirawo. Twatuuka eri nga tuli lwedde. Bulira. Ate nze mbabuulira Otya? nti abasajja, every woman erina okwagala ku musajja nga nze. Ali atya? Ate waliwo anjagala nandeka. Kiki? Nina omuggo gwa Musa, ogwo ngwogerako buli kaseera. Guli kutya? N'omuti gwa white samagic. Guli kutya? Premium white detergent. Kulaba. Tough on stains, gentle on fabrics. Kulaba, nze nkulaba. Genda obuuze Nantumbwe, wali wali. Be baliyo atisa abaleese bino. Aliwa? Nantumbwe sound ali eri mu VIP. Wamukolako? Ehe, muganda wange. Hey. Ate nze mbabuulira. Otya? Mu dimples Mukama yazibawa ku matama. Nze nina dimples bbiri ku kabina. Saaki? Go and check the buttocks of mine and any other member. Hey. Buli omu alina tattoo ku kabina. Yaki? Mbabasa alina tattoo ya Museveni. Kyekyova olaba nti baagaana okukkiriza mu muntu mbu FDC, kubanga alina tattoo ya Museveni ku kabina. Naye Hey. polisi yaganye. Ensi ekyuka. Fiscal police yaganye. Tendagaana. Bobi Wine tannalemererwa, nakibabuuza Hey. ewa Muhangi ne Hey. bagamba Hey. nti Museveni ng'ogyeko okumanya Olunyankole, yagenda okuva mu ttale ng'amanyi kaki? Baali baganda okwali Samusoni Kisekka, nanyini wawali ewa Kisekka, ne Sulaimani Kiggundu, be bamugamba nti Abaganda bagyeko emwanyi bavuwale ne mu mutwalo baddizeemu 800, nga balowooza Greenland Bank eri basse. Baagana okuwambulira mbato alina kaliba. Musajja mukulu Fresh Kid. Ani yattaggalanga? Yali nyonyi. Fresh Kid. Fresh Kid akolera mafia aba. Atya? Akolera Mbabasi nekyaligonza. Ii, bannange. Kyova olaba nabaga nti mafia bakubye Museveni, Tya. bamwasiza, bamwambudde bwati, naye Museveni alinga break down, ebeera motoka nkadde nesika UBE paka ku poliisi mukaya n'abatwala. Ate break down genda ewandige ozetegeze, tezirina number plate. Ne Museveni tomanyi muganda we, tomanyi gye yava, tomanyi ggwanga lyettuufu, tomanyi nalwalivaako. Museveni si Munnayuganda. Museveni si Munnayuganda. Museveni. Ku tribe za Uganda, Museveni wa ggwanga ki? Museveni Muganda? Museveni Muyindi? Ah. Museveni Munyankole? Kyogere, kyogere, Museveni Munyankole? Kati Museveni muki? Museveni muzungu? Ah. Tuleke munamulabala, tumanyira bumanyizi. Era kyova olaba mbabuulira nti bamafiya babadde bakubidde ddala Museveni. Batya? Bagenda ne batta gundi Zaakayo. Zaakayo olwo yenyini. Kyaligonza n'Embabasi ne bakuba Gravity Omutujju amasasi. Kati bawambye abalambuzi, kitegeeza babadde baagala okutta amazika abiri omulundi ogu, tufiirwe Gravity, tufiirwe ne Zaakayo, ebyobulambuzi bife. Bannange, ensi eno. Gwe olwentalo olwo oliwo olwo. Era nze mbabuulira. Otya? Bobi Wine alina okwesiba ensi. Ziriwa? Kubanga Museveni yasimbye amakanda. Galiwa? Nze nabagamba nti agulira mukazi we nika yamwagala. Gwe toyinza kugamba nti "This is my wife" nga neighbor yamugulira nika. Era alina, ate lwaki? Mwe mugamba nti twebereremu, mujja kukwata obululu emitwalo aga 30. Mulonde bajjeko zero ezi, bufuuke 3000. Bamwe. Simple. Bamwe. Ate nze siwagira Museveni. Lindako. Siwagi, tonsibaako Museveni wo banna. Nze Museveni si banna, tonsibaako. Lwakyusisa? Tonkuba bisiraani, siwagira Museveni. Bakulaba. Nze mpagirayo Yoweri Kaguta. Bad Black atabukidde bebekuuma. Nze nabagamba nti abasajja abavuga emmotoka ebinene, muganda wange, abakwata agasumuluzo, bajjejo esawunduzo bumpale buli bwe buti. Ye ekyokubiri, olwo Bebe Cool kikyaba asinga Bobi Wine musically? Bobi Wine asinga Bebe Cool. Enyumba ali ereme Bobi Wine, Bebe Cool okumaliriza, Museveni n'amuyamba n'obusajja buwa obutono bulinga David Lutalo. Kati amusinza ki? Ate Bebe Cool yali yabiyimbako dda, ne bwe kaba katono kabeera kankolera, kasaka bamu ekirungo kabeera kankolera. Yali yeyimbako. Katono naye kekange. Mwe temwamanya. Wamma. Bannanga, abakazi bagumira bingi. Batya? Mumunoonya abasajja bagagga balina zibbangalo. Baabo baba bamaze obbawebula, balina obutuli nga ba Fresh Kid. Nze mbabuulira, ojjojja ewange ate Bad Black yabalimbye, ababuulire kye namukola. Linda kwa. Eh, eh, muganda wange, nze Wa- namusikira natya, kiki kino? Yakola ki? Nze ndi musajja mugezi, kyova olaba nakwana omuwala nga musiraamu ngaabo basauda. Omanyi bagamba taata ayagala musajja musiraamu nga mukomole, nenkubira Gashumba kuba nali saagala kuluzinga hozi. Gashumba enaku nasiramula bantu. Gashumba nagenda ku nasa nanfunirayo akantu nenkambala, netudda ekifaananyi netukisindikayo, bazadde ne baga nti tick, netugenda. Nakati sikkiriza bya blowjob bwe kamibirya kubanga obukola. Gashumba nga w'amaanyi. Secondly, era Nalukoma nalabye alina olubuto. Ali lubuto bambi. Ekigenda okuddako, era Nalukoma agenda kuzaala akaana nga kambadde g-string, nga kalina artificial air, nga katintinza emimwa, nga kasaze eye pencil, nga konna kagize n'ebisiga, kaliwe kati, kubanga oyo omukazi tafumbirwa. That woman ayinza okufumbirwa? Era Lukoma. Lwaki? Era Nalukoma is not good for marriage. Lwaki? Era Nalukoma is good for laboratory services. Zitya? Era kyova olaba nze nabaga nti Museveni yabatega akakodyo. Akalwa. Kyova olaba nti Abanyarwanda kati batugamba tulina Abanyarwanda miliyoni 3 Satu. mu Uganda. N'otunulira akagologosi nga kagamba Abanyarwanda tebadda mu Uganda, babonyabonya. Uganda si kiddukiro ky'abonoonyi nga Bad Black. Eno ensi yaffe. Kitya? Akaalo ka Buganda akadda. Akaalo ka Akaalo kaliko nanyiniko. Obote n'akaleka. Akaalo ka Buganda akadda. Akaalo ka Akaalo kaliko nanyiniko. Amini n'akaleka. Akaalo ka Buganda akadda. Akaalo ka Akaalo kaliko nanyiniko. Museveni n'akaleka. Wabula baaba akali busy tannakale. Wanje. Akaalo ka Buganda, Museveni okumanya akali busy, akagulidde n'omulondo ne kokolera okwo. Kati kakalye. Kyova olaba nti Museveni takyali true love. Eyo kati atulwepinga bulwepinsi myaka 20 aga. Tumusibe. Hey! Yagenda. Nti Museveni yafuna ssente n'agula enakasero. Ebyo byonna ebizimbe emulaba byali bya gavumenti. Genda obiwubiremu empale. N'agula enakasero, n'agula entinda, n'agula ebukoto, n'agula emuyenga, n'agula entebe. Nammwe Abaganda n'abalowoozaako. Mutandikirawo ku Majestic, Mpulira. Maria Galeria, Jessico, Mini Price, Mukwano, Paaka Nkadde, Paaka Yard, Container Village, Ben Phones, Kisenyi, Katwe, Wandegeya, n'agenda bwati eri waggulu wali wa Ekibuye, Nalukolongo, Kabowa, n'agenda bwati Namuŋŋoona, Kasubi, Gyenina, paka ku masitowa Maria Kijasula. Alekayo Abaganda. Eyo gye mukolera bizinesi zammwe. Secondly, kino kibabuuza every time. Bw'obanga ogamba nti omulembe gwa Museveni gubasiza obwavu, nti ogw'Amini gwali mulungi, ndaga kalina nnyoko n'ekitawo gye yazimba ku gw'Amini, Museveni n'agimenya. Nze si ha. Naye Museveni bangi asobola omuddira mu bigere. Baani? Bangi. Baani? Nadduli. Ŋŋamba ku baana ba nnyoko. Oze era ŋŋanze. Oli mu kyaki, pastor agambe kyukira neighbor wo mugambe nti you are beautiful. N'okyuka ng'olaba wa IGP, what can you do? Kyaki ate balimba era oyo omugamba you are beautiful. Well, ate kyaki balimbiramu? Eh, eh, eh. Kyaki tolimba. Nze nabagamba nti abasajja bali mubifo bya bbeeyi, bwe muli ku boda boda 2010, kali kitatta cannot come out. Era kyova olaba Kitatta mwamusiba ku ani sooka oleke mugenda kumwegaana Bobi Wine. Nakikubuuza wano Kaleera, n'okola confession. Kati seta yonna yina ejjudde. Kaleera oli wa People Power. Ye. Ku busoga ogasseeko People Power. Gattako bya iye. Ku chapati eŋŋano ya Blue Ribbon ne chapa mandashi ogasseeko People Power. Ye. Dawali sniper bw'anaaba akuba akuba. Ye. Ekibuuzo kiri kimu. Kiriwa? 2021 Museveni togenda muwa kaluluko yadde. Ate kati bakisolonda ababiri nonda omu. Ogenda kulonda ani ku babiri? Bobi Wine. Museveni alinga mbwa, agende. Kitegeeza Museveni kati omukooye Kaleera. Bannange. Kaleera. Papa Bobi Wine. Oli wa People Power. Ye. Oli bwere ofiira ensi yo. Ye. Bino by'oyogera ge mazima. Ye. Ne babikubuuza enkya nga bakutadde wali ku kimakansi kuli maaso tofaayo. Kale. Wangi. Oli wa People Power. Ye. People Power. Oye. People Power. Our power. People Power. Our power. Museveni akaddi yaffe. Kisoboka naye. Gwe namwandu tukyalina kyofiirwa. Kati Museveni omwagaza ki nga bw'ofaanana? Oyo namwandu. Oyo. Yeah. Abo babagula wa Kiseka gye batunda bbolo za Kigege ne Zeedi. Ate oyo omukazi mumanyi. Yeah. I know that woman. Yeah, ndi mukazi Oyo mumakazi mumanyi. Yeah. Abaasoma ku butabo bwa Nalule ne Musisi mu P3. Mukimanyi. Yani oyo. Kye twogerako yali ssenga na mulamba. Hey! Kati oba yafunye ani banya baganda balogo. Hey. Akuloga n'akusiraanya bw'atyo olaba Nantume ng'ali wa myaka abiri mu eki. Mwe temukimanyi nti Vinka yazaala Obote. Kati Vinka ono omwana omuto omuto omuto. Gw'omulaba nti muto. Hey. Baswangizi bakoze omulimu naye nze I know. Nze omukazi omuto ono mu Uganda mmanyi o. Ani? Oyo muwala wa Gashumba lwakuba te famire ya kisiraani. Fik Fameica olwamwagala teyagwa kati alidde oyo. Yina John Black kati. Eh, mwana John musoga. Black naye bwaba abasoga obwongo bwamwe nti ne buli unlimited. Ffe Abaganda obwongo bwaffe bulinga data bundles ya Africell, unlimited mwezi mulamba. Obwamwe mumalako emeka Kadaga woyo mulwadde. Lengera naawe yasigalawo olinga monument ya Uganda. Siwulidde bulungi awo. Ate Kaleera oba mbizi kirabika owooma kubanga eno pulaani ya buli. Kino ekigudo kye ndabako. Genda oba any person is a very big question. Alina ekibuuzo? Kanse mbere munde. Alina ekibuuzo? Mama bali kunyirira bannange. Tulina yadde ekizigo n'enviivi lya white. Alina ekibuuzo andika omukono? Manyi abakazi abasinga bazibu. Osanga face nga njeru nga akabina kalinga Besigye ka defiance. Nga kalema. Eri alina ekibuuzo? Owanika omukono, bakutidde kirabika. Kangende ne bagamba basooka oveeyo. Ikaati random. Kangende ne mabega mu Bakutte kamera abo n'abali mu kutambuza ebyokunywa. Be baali bakulembera mu kiraasi nga tebalagirira. Nga bamanyi ensi eriba yaabwe. Naye Mukama asiraanya nnyabula balengere. Nnyabula ekyenda kye mwafunanga kibagase. Ffe abataakubanga bikalu tuutuno wano tuyoola njooli. Nze nkole wano ozikolera emyezi etaano. Ate abali mu VIP. Abali mu VIP baali abasiru abatakuba bikalu, abatasanirira, abatajja mu bubinga. Naye baba bali eri. Kyokka ate bannange ensinzi. Kikino ekibuuzo. Omutwalo gumu gwe gwawula ali wano wansi n'ali waggulu. Oba mbasasulire mwenna mwambuke, naye temukyajaayo. Kikino ekibuuzo. Ate nina ne birifu. Kikino ekibuuzo. Kale, nina birifu nti abatuula emabega bajja ne container y'emmere. Kubanga balina emize egya buli ngeri, ba back benchers. Kikino ekibuuzo. Naye Tamale, Yes, sir. oli mwanyina wa Stella Nyanzi. Twaba basi zitokota za Girobo. Basi za Girobo zitokota wali waggulu, zitokota. Zitokota, mutubuzizaako emirembe. Bannange. Mwe abasajja mwe mutwale. Kikiri. Mutwale nnyabula. Mutukuba, mutufuga, mutukola butya. Nnyabula. Gwe abaagala. Basi, ani abaagala? Eggwe. Abaki? Abaki be ŋŋamba? Aba. Abaki? Abo. Muganda wange. Wangi. Obulima awo ojja bufiirwa. Kasawa pakinze mu nzikizo ojja sangawo Jeno Katugugu ng'ayimiridde ne Kimakansi. Eri alina ekibuuzo omulala? Otulina Kadaga mu parliament, ekyo kino ekibuuzo. Maama wuno abuuza ekibuuzo. I know. Tamala alina emyaka emeka? Bannange. Anje? Tutandike bya myaka nkuwemule wemule wano. Kubanga nkumanyi. Ffe twasomera senior ntungo oyo waddeni. Wali waddeni. Bwe batunaalizanga ku mbalaza nga tuli mu senior. Era oyo ammanyi bwe nnakula. Oyo alinga mmange kati. Kati atudde n'omusajja, omusajja alaba ali mu kuweweeta nsuusuula. Mumbadde abiriza mulago. Bakisimba dda. Musule bulungi.